Bw'otuuka ku kitebe kya disitulikiti ey'e Mubende, ekikuboneza ky'ekivundo ekiva mu kabuyonjo ezisussa obujama. Bakansala batubudde nga bwe bayisa ensimbi ezizimba kabuyonjo empya naye nga tebamanyi nsonga lwaki tezizimbibwanga. Toyo olwaleero ze tugendamu obuuka bubuusa oyimirira wano n'obuuka okulinnya eri ewali ekituli tosobola kutambula kubanga ono bw'asitama wano bagenda beegoberera bwegoberezi paka ku mulyango. Bagamba nti kabuyonjo zino eziriwo zituuse okubalwaza endwadde eziva ku bujama. Tuyinza n'okubanga abamu tubajjawo n'endwadde kati naddala nga nze ava e Butologo ngenda otuuka ku disitulikiti ng'oba oliawo neetaaga okugendako ku shotiko naye nga olina sooka kgenda ate eri mu tawuni ogenda eri ku ofiisi za radisi. Kati kabuyonjo ng'eno sisuubira nti esaanidde okubeera ku disitulikiti y'e Mubende wano. Kino ky'ekifaananyi kya Mubende kitandikira wano. Bw'otunulira eno ofiisi ya Kaawo, eno toyireti egiri mu maaso, obukyafu kugenda kutuviirako endwadde eziva ku buligo n'obujama. Olwaleero weebuuza Kaawo ssente ziri ludda wa ze twateeka ku toyi. Bagamba nti kabuyonjo zino ziri mu mbeera mbi ddala ng'ekivundo ekizivaamu ky'amaanyi nga n'ez'amazzi nazo zaafa dda. Twalibadde tusuubira nti ebimu byalibadde bikozesebwa n'amazzi, waliwo sisitimu ey'amazzi yalibadde yateekebwako naye nayo tekola zaafa dda. Kakati twetaaga gyenno okulabika nti ziddamu zitereezebwe kubanga ssente tuziteekawo ezirabirira ebintu bino. Toyi ezimu zituuse ne mu mbeera nga zigenda kugwamu. Toyi ng'ogendayo era tugenda kwesanga nga wano wennyini ku disitulikiti tulina omuntu ajjokkera olunaku lumu agwe mu Toyi. Kabuyonjo zino embeera mwe ziri ekwasa ennaku ate nga disitulikiti ekyaza abantu ab'enjawulo. Singa tufuna abakulu ab'enjawulo abajja wano nga bwe batera okujja ni Katonda n'abavaamu ne bakyamako mu buyonjo za wano ebizibu biba bigudde. Toyireti ezisinga eziri wano zikaddiye ate ekirala njama nnyo nti kituswaza ffe nga abakulembeze. Ssentebe w'akakiiko ak'ebyobulamu ku disitulikiti eno Aisha Yebale agambye nti omutawaana guno bamaze dda ogusalira amagezi era nga balwana bwezizingirire okulaba ng'ebyobuyonjo bitwalibwa ng'ensonga enkulu. We twali mu kakiiko kaffe twasalawo ne tugamba tulina okulaba nti n'amazzi galina okubeerawo kubanga omuntu bw'ava okuva mu bifo ebyo alina okunaaba mu ngalo ne sabbuuni. Mu kiseera kino bw'ogenda ku kitebe kya disitulikiti ey'e Mubende olina okwekuniza okukira ku ffumbe okwewala okukwatibwa endwadde ng'ogenze mu kabuyonjo zino.